sayidi no naawe osemberawo kaawo kubanga kyetaagisa naawe okuba nti atisi obeerawo. Ajja kuba kiraba awo n'akimanya. Paako ka kaadi yako genda okapikinge kamuwe yakakwate kakiwa bwotyo kati ojja kukyusa n'ey'omunda yennyini jako eyo kyusa ogiyimirize bulungi eyimirire bulungi bwetyo awo bwotyo omwami aba agiraba jaseemuke yake etaaga nagiwulirako k'amaloboozi gaayo. Otolole ne sayidi eno gyetegereza wano ajja kuba agiraba. Esewo ozo oli kwetegereza ekigenda mu maaso, ali kubala ssente nga zimukwasa ezo kati ndo tujja kikolako toweraliikirira njala ekuluma tosooka kuwummula kwanza oyire oyo asooke basiba omusumaali wansi kwanza. Sura msumala kunywezeza teekawo n'olwo nayo gize wamaboozi. Ndowooza amadizaayo ojja kuba weetegereza wano gyensembyeyo okwata mu ngalo eno ye kadi y'epiki ebaako buli kimu, engine namba plate, KSS namba, piki eri mu kkala ki, biki ebigikwatako byonna, ye kaadi gy'owulira eno nga bw'ogiraaba oti. Kati egundi zino empapula z'oli ogamba nti risiiti nva agendayo n'aŋŋamba nti zino empapula zino ze nva osooka okulikodinga zino zikola nga risiiti kubanga yagula piki zaali 12 tebaamuwa risiiti, baamuwa zino empapula ze ziraga nti eno zikola nga risiiti.
bw'ogula piki emu oba bbiri awo bakuwa lisiiti, naye bw'ogula piki ezisuuka mu 10 okugenda waggulu, kuba alina epiki zadde 12 n'atundako piki 2 kale zisigadde 10. Yangambye ezo lisiiti tebaazimuwa, naye national ID photocopy byonna agenda kukola ki, agenda kuba abimpa asobole obikuweereza. N'ekirala gundi endagaano angambye nti nga kibadde kisoboka n'obako ne ssente basobola ogikola yadde leero, naye ne mugamba saawa eno akasente kayinza okuba tekaliiwo. Kuba ngambye mutayagalako n'atunda ekintu omuntu n'asigala nga mweraliikirivu. Gambye singa obaddeko n'akasente babadde bakolera endagaano n'okimanya kyekyo kale.